Tuli kuyugalana lifestyle mubile kutugoberera nze waso Emmanuel mugamba mutya mikono jaffe je musinzira akansubire muli bulungi nyo nzonfuna kuwaswa Emmanuel Facebook page waso Emmanuel Ugandan lifestyle chobwandika mugendo like ngeko ya obugoberere bibi tukolera kati ebidala pola pola Rose Construction zekola kubya kuzimba ku 0788894715 oja kuba atebo bakwasaganya bakole kubya kuzimba lenzo jja kusa ku Facebook nkuzitaka plot sezo ngabo zetaka bagenda kutotubenga tudamu kubanga tukwasaganya ebintu bulungi njagala tutandikire ku musajja ayogola ko mbifanani family violence etabudde abantu bannange karantini kyetaleese muganda wange karantini enderese ebintu omusajja oyo asangibwa ku kyalo kyekitovu era nga twamusanze ku poliisi yawe mpomuire Kamuli Road abantu b'oku Kamuli Road awamanyiwo mituno byajjinja okitegeera omukulu ono yapamye emmere ya mukyala we ebintu bizibu yanyize n'asobagana omukyala waka bw'amala okusobagana omukyala n'anyiiga n'ayagala omukyala amugobe omukyala n'alemerawo nti sina gye ndaga ko omusajja atonda banga n'addira akawunga ke bali baagula kiro 10 n'azipa mamu be basajja be mwina ebintu ebisisa naye kati omusajja omukulu Upa moja mmele abana waje bagenda okulya okitegeera siga mali yanonye mmele eyidde yadida akawunga kilo 10 nga wozira ba mpola mpola akaza we kirifali mukere ifanali na akwada akawunga kilo 10 nazipa mamu okitegeera ekigenwa chawe na agalazi pame mu mchana abule chalia asoro kubanga mwana atwa mugobe waka okitegeera kaga bintu bizibu eyi karantini karantini ro kudown bino byerese family violence yeyongedde nnyo mugwanga abantu bongedde okutaboka nabagamba mweno karantini abantu bazulide bannaabwe empisa embi ezisembayo wali badde ngo ino omukyala n'omwami nga mudda kiro wedida sawa zo 5 omukyala da sawa zenya temba na naku yonna bule mayingira kwe bakange ngera mugera ku minimu amwe namukola sizo nino omusajja yabakola nabateke waka nabagalira emyezi ebiri nga ama president w'eggwanga myezi kati ebiri muli munju likana kokera kutuna ku mukazi obuti lota andiko okumanya nti nawaso omukazi w'eki walata Lura niko kumanya nti na wase ekisodde n'ekiteeka mu nyumba ekimpeme mpeme. Obwo kitegeera. This time around basobodde okubanga olelezinga empisa z'abantu baabwe mbi. Esaazi nando basobodde okumanya nti omukazi gwe nawasa muvumi. Omukazi gwe nawasa muyombi. Ate zona ne badde ey'obwavu eyambye nnyo okutestinga emitima gy'abantu. Oli n'akakasa ddala bulijjo gwe nnina mu nju. Yeeyisa bw'ati ku oligino. Bwe watabaawo ssente bw'ati bw'akola. Okitegeera. Kubanga omukazi obadookera n'omutunulako okuva ku makya mpaka lwe buziba kati n'ono musajja mukulu okuva ejjinja wano ye kye yalabye ekyokukola olw'okuba yabadde anyiize mukazi amutabukidde amukooye amugamba nviire omukazi tagenda nviire omukazi tagenda mu karantini n'ogoba omuntu tayinza nakuviira mu maka ago kuba omusajja nyabula tondabangako n'agenda najja akawunga ke baasuubula abaana ke bagenda okulya n'akagenda n'akapa mamu Kwa basajja n'ogamba what's going on. Nora yuko kwa temele ya wano nojipa mamu. You know man. Things are not serious at all man. Uliranga oyagana kuseka. Ninga biku wase nako. Wajitakira. Yene mbeda unuchibali mkuwangali damu. Lockdown inu banna ange. Atupiriba gumikiriza. Embele jia kuda kunomo. Obo mfuna. Leka kuna kuwebu ula mchara obotyo. Leka kuwebu ula msajja obotyo. Kana kasera teri ina sente neno sango omuntu nga avuma omusajja wole yakode vuma wono wano juwano wano wetubere ku mpipi wa omusajja yakende omukazi yakende kuvuma ne ibawe omukazi yakende kuvuma bawe kumacha totufunide yidi oli mukusiri wala bisirwazi toina magezi nze samanya sandi kufumbidwa bangamba ngoli na musiru nga manyoja kufuna mu magezi omukazi yavumye omusajja la kulima kuba kuba wa sente za yidi ngetoke weli ninga tekuli sente za amba omukazi navumu omusajja bubi nnyo n'amulangira bwano wawo kati musajja watusinga abadde avaako ng'abamu bwe tuvaako awo kati engumi singa zatandise dda muganda wange bandibadde bagwera mu kkooti namiko because omukazi yamukute n'amuvuma but omusajja gwavuma asobodde obbaza embeera enju asobodde obbala bya for years and years webali waba lunaku olumu olwaidi emmere lwebuzeeko ewaka omukazi n'avuma omusajja n'amwogoloza ati okitegeera Bebe bigenda maso mu karantini. Kati n'omusajja mukulu yiki yakoze yagambye angu kooye nkogobye oganyo ve wange kati kanjipamemu munonyeje munalya. Omusajja omukulu n'akwata emmere n'agipamamu okitegeera. Engamba bati. Ane mtu yewunyisa era imalamu amaanyi naye.
Kanda atusasiri, dala saga rangkulimbe, atusasiri, because nyumbi sisa. Baku uza, ogwa wate. Wagezo kulanga what you can do, kwa tamere ya wano jiniyam, you know, things are not here. Bintu sibi yangu na yeka tuisavide, loku dane kwe mangu. President said, maasokao, kolono nasokao, wakende la kende la mtu temu gana wangi. Abantu bademba kule kubanga, etili mayumba. Edasi zoni na tupake na kwa ukanda nyo, ofumu uji buke na kusana u. Ule mpisa za abantu, uliza atama nyokuwa kuntandikwa. Ngazitege deka, tintimuna angi, gwenawasa simu kumikiriza, gwenawasa wati weyeisa, gwenawasa zino zembeleaze. Nzema Swemanweli, mbedanga kubanga, kutusa kubanga umanya.